mikwano gyaffe mwenna abasobodde okubaako kye mututolera. Abaana bano nsobodde okubaleeterayo ebintu bino bye mulabako. Tulinawo omufaliso ogw'okusulako n'agutaddewo, sukaali waali, nefunayo ensawo y'obuwunga, ebyokunywa soda banyweko, inawo n'omugaati. Bye nsobodde okuba nga nkuŋŋaanyaako to make sure nti batandikirako. Bino ebyokuba tebimala, tebimala, nja kusaba munyongere ebirala. Webale nnyo okuba nga otugoberera. Nze Wasu Emmanuel, mbalambisizaako obulamu bugamba ki mukyebaleko gye mukwasaganya. Nga bulijjo mu Byansi tuba tukutuusaako abantu baffe abeetaaga obuyambi, abantu baffe embeera gye babeeramu etali nnungi. Mmanyi Uganda nga bwetambula, ebintu tebitambula bulungi, si buli wamu tebitambula bulungi. Abamu bali bubi, abamu bali bulungiko. Abo aba beetaaga obuyambi tubatuukako, naye nga support eva kummwe mwe mbutuusaako. Mutufuna ku 0750 148 8 16. Enamba ekikubako ereta mushitisagaba nobanga otufuna direct, nosobola okubanga oyogeraganya naffe ku nsonga z'abantu baffe bannayuganda. Ndi eno mu famire yaffe eya Nabuule Maria. Tuwajjako wano mu kusooka, abantu bano bemulaba bazadde baabwe baabaddukako, taata ne maama baabalekawo biseera bya lockdown, not even lockdown, banga ligenzeeko ajja kutujjukizamu katini. Then najjawoko wano ogwasooka nemaitira ku byokulya n'ebyokusulako byemwasooka okumpa. Nate this time around nyongera okwebaza mikono gyaffe olwo mukwano gwaffe okuva mu US. Webale nnyo obuyambi bwatuwadde okuleetera famire eno. Twebaza omukyala mukwano gwaffe ennyo okuva mu USA mu America. Webale nnyo obuyambi bwatuwadde. Omukyalo ono yasazeewo okutudduukirira n'ebyokulya, emmere ebinagira nga biriisa abaana bana mabujege eggwanga mu biseera bino bye tulimu. Ate mukira tugenda mu biseera bya Krismasi, abantu baba balina okufuna ku byokulya. So ebyokulya bituwadde bigira bituyisaako mu nnaku zino, naye sirubeerera. Kitegeeza nti nkyasabayo ebyokulya ebirala famire eno ey'abantu abali mu 10 basobole okubanga bafuna ekyokulya. Mukyala tukwebaza nnyo, webale nnyo, webale ddala obuyambi bwe watuwadde, webalire ddala. Twasiimye n'okubanga famire eno wajembidde. Naye n'abalala mbasaba, alina omukyala akawunga ebijanjaalo n'ebisigadde, mubindeetere tulabeke nti tuyamba abaana bano bafune kye balya, babeerewo kubanga tebalina mwasirizi gonna. Abazadde baabaddukako, tetumanyi bazadde gye baabuulira, tebabawulizanga kebbanga ligenze. Kale mbasisinkanye wano webali, webali wano waliwo bona bonna bajja tubuulira. Oli otya omuto? Wangi? Oli otya? Jooli ono bamuyita Precious last born ndowooza. Kantandikira ku mukufu gwabadde nkwaniriza nnyama. Oli otya? Ndi bulungi ko ssebo. Bulamu si bulungi nnyate. Otambula ekikulu bulamu? Bulamu. Abantu bajjukize ku mannya bonna. Amannya nze Nabuule Maria. Nabuule Maria. Nabuule Maria ensonga mpozi byavawa okutujulizaamu songa yava ku maama ne taata okutulekawo. Okubalekawo njaga njukiza ku mannya g'abazadde abo. Taata yekanyike Emmanuel. Maama yali ayitibwa Nakito Precious. Kanyike Emmanuel ne maama Nakito Precious abalabako mubagamba abaana bamwe bali eno mwabasuula eno. Yena abamanyi Kanyike Emmanuel ne mukyala Nakito Precious be bazaala abantu bano abali wano. Bakulekera abaana bameka bato? Abaana bali 9 nange ndi wa 10. Bonawe bali wano? Omu yagenze ku ssomero. Wangamba bakulekera n'abalala abalongo? Abalongo nabo bwe bali. Abalongo muli mutya? Jetwe. Obulamu bulungi? Abantu pozi wabagamba gwani? Babiri. Babiri. Ate gwe? Nakato. Nakato. Bafanagana balinga koyini ate ssebo? Wangi? Kiza. Kiza. Oyina maanyi bwogera. Yabadde ki?
Muradde yalwadde omusujja ne ssennyiga. Kyekimunafuniza bwe kityo? Yes, sir. Okay, kakati nja babuuza. Bakoto, oleeta ssebo? Yetulese. Sembeerako. Katonda nnyumba. Abantu bagamba gwana? Nze namugera Nicholas. Namugera Nicholas. Onono yakola nga poota, ssebo kya poota? Yes, sir. Owasembye kola ddi? Nasembye kola eri wiiki ewedde. Okay, ebitigo byabuzeemuko? Bikyabuzeebuzeemu. Bulabulamu oba okola ki? Tuba tuli wano ku butafaali. Oba okuba amatafaali? Yes, sir. Oyinza okuba etafaali? Yes, sir. Nja kulirabako. Sir. Omanyi sheho? Gwani? Kaunde Ronald. Kaunde Ronald. Oli bulungi? Iye. Okay, ate sir. Bwete Charles. Bwete Charles. Ebyo, mbaye kino yapitia kwa kutemi. Kujia kuda kwe kone mbuzo, ajayi wa mbuzo. Kakati nyama. Echiribo? Mzizo kula bako. Yes, sir. Embele nyita. Embeera kati yakyukakyuka mu kwengeri gye mwatuleetera kawunga, tunywa ku buugi obulimu sukaali ne tulya ne kawunga. Sukaali yakyaliwo? Wakyaliwo kiro nga bbiri. Situaliza mpolampa. Yes, ebintu byakyukamu kamanyi baafunaafunamu, waakiri waakiriko? Iye. Sooka webaza abantu abo bannayuganda bannaffe gye basinziira be baleeta ebyokulya bino. Abannayuganda bannaffe tubeebaza nnyo, tubeebaliza ddala kuba mwatuyamba. Singa temwali mwe, singa sandisobodde kubeezawo bato bange. Tweyanza nnyo, tweyanza ege, wamujja Mukama abatiziwo. Yes, sir. Goli mu struggle ya kujjawo bwavu na kuliisa abaana? Yes, sir. Abaana bano, twaleka basome mabegako. Njagala kwongera, kale, mumbulireko. Omuli erinnya lyo ne kirasi mwakoma tunatandikira 2 ng'okusoma kuzze mugwani? Mugwaya Ivan. Emyaka emeka? 10. Kirasi ki? P4. Mugwaya Ivan yakoma mu P4 we twagendera mu COVID. Ate? Bwete Charles. Kirasi emeka? P2. P2. Emyaka? 13. Lwaki oli mu P2? Kale ono yali mu P2 we twasembera ebyokusoma. Ate sebo? Kaunde Ronald. Kaunde Ronald, wasema mumeka? Bifiri. Bifiri, miaka? 12. Ono wa 12. Kaunde Ronald, na ye? Tugenzo, COVID ya bichankala nyamuko, ne tuteka teka maybe next year tulabe. Sebo? Yes. Kamu kuroza, jaga loya soka sembe. Ya amanya ku? Mulindwa Charles. Mulindwa Charles. Wa kilasi mbeka? Pitu. Pitu, miaka? Mnana. Ok, wa mnana. Se, nyabu, hauko, tuja kutuwa. Nzee na mgena Nicholas. Namgena? Nicholas. Siniatu. Siniatu. Namugira Nicholas Chigongo ya kulira abano bonabalongo. Kati ya omulongo. Yeah. Uri otya? Jendi. Kirasi meka? P1. P1. Okay. Ato omulala? Nakaru. Matyo? P1. P1. Sebo? Chizza. Wale osoma kirasi meka chizza? Top. Onoya kati ya biri. Msecho wale wa meka? Yali afumba. Kakati, sister, ono ye sister ensonga ebigenda maso ebikusoma bino bitya? Bitambula bulungi sebo. Okay. Yes, sebo. Wamaze okubanga muwandiisi? Yes, sebo. Okay. Ono ye mukulu waabwe ye ali ku byakusoma, bano bakyali waka ku nsonga za holiday enkake etali neetegekere. Okay, tuyanza nnyo bali nnyo okubanga emisomo egikwasaganyiza. Kale sebo, nange neeyanza okubanga munkwasiza kunembeza ku bato bange. Okay. Yes, sebo. Bano beetaaga obuyambi bw'okusoma gye bujja. Singa tuba tuvudde mu lockdown eno, omukulu gye yatuwa mugimanyi. Bwe banaagiva 2 mu gumu, ndowooza n'okulonda kuwedde, balina okuddayo basomeka. So mbasaba abalina obusobozi mubankwatizeeko banaasomera mu UPE mpolampola. Omanyi UPC ya bbeeyi nnyo, tunaasobola ogitetenkanya ne babeerawo. P2, P3, sende ntonotono. Mumanyi mujja kuzinfunira bachampion. Kakati, bangambye mbayitizeeko kamere, omukyalo oyo mukwano gwaffe omulungi. Yes, sebe, era tweyanza nnyo, tweyanza. Soko umwebaze, mugambe mukyala tweyanziza nnyo. Tweyanziza nnyo nnyabo, tweyanza ego olw'okutudduukirira. Mukama akwongere omukisa, w'ojja akuddizeewo. N'abasigadde beebaza, abazze bakatuyambayamba kuko. Tweyanziza bonna bannayuganda bannaffe abatulumiriddwa, ne bafuna omutima ogw'ekisa ne batudduukirira. Bannayuganda bakoze omulimu ogw'amaanyi ennyo, struggle bagitaddemu amaanyi. Kale katugwe tufune emmere endowooza.
lifestyle nga bulijjo 0750 14 88 16 sega amulushide naba esimu kuyita n'otufuna okay mwebale kutugoberera ebintu bye mulaba wano byebyokulya omukyala byatuweereza tweyongera okwebaza nnyo webalire eddala nnyo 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 tukwebaziza nnyo thank you so much olw'obuyambi bw'otuwadde wano wansi waliwo omuceere kano kawunga bino bijanjaalo gira emifaliso giri ebiri ziri suuka ziri peya bbiri ono obutto tuba tuweze emifaliso esatu gye twakagula so fa abaana b'obuwala n'abalenzi bino bino ebintu babibaweereza tweyanziza nnyo abasobodde otuweereza obuyambi tweyanziza nnyo tweyanziige mukama mwebale nnyo olw'omutima gw'ekisa gwe mutukoledde tuweebaza nnyo era tuweebaliza ddala abalongo mwaŋŋamba omuceere ogwo temugulira obulabi ojja kulya nga bwokusobola sooka webaza omuceere ebigabo bimuweddeko bane baboyz ebyokulya bino bivudde bwa mami oyo omumerika tweyanziza nnyo tweyanziige maama waffe omulungi tukwebaza olw'okutubeererawo nga bazadde baffe baatulekawo tweyanziza nnyo tweyanziige omukama akuddizeewo wojje mami okwebaza kutuuse gy'oli boy ku lw'abaana abalenzi ebyokulya mami abyaweereza tweyanziza nnyo tweyanziige mukama wojje akuddizeewo era tusaba mukama akuwa obusobozi tuddeyo ku ssomero okay kyakitegedde bulungi nnyo maama w'abaana mami twewebale nnyo webalire eddala okuweesa omulimu gwa mukama ekitiibwa buli wemukola ebirungi nga bino tuba tuweeseza omulimu gwa mukama ekitiibwa nyongera okwebaza ku lw'abaana bano bonna nti okoze omulimu ogw'amaanyi thank you so much okwebaza kwange siyinza kukutuusa oba ntya but mpulira essanyu ku mutima olw'ekyo ky'onkoledde nekyokoledde abaana bano webalire eddala munnange webale nnyo webalire eddala mwine ngoma jamu kwese naku zino kanjireke naye webale kusindika struggle tweyanziza nnyo n'amaanyi nyabo naabuule sembera kati emifaliso jo twalina ekizibu ky'emifaliso twakaita emifaliso esatu emifaliso esatu sofe gino egikutuusizaako yesebo kuba kati tebakyasula wansi basulaka ku mifaliso kiba kitegeeza gino okugenda ku kataano yesebo wetufuna okadde kati waba wabi tewaba wabisewo emifaliso gino tugireese giri kati esatu kitegeeza ba socialinga mpola mpola tebakyagwa ku ttaka nga lulwe twabasanga nsaba yoddeeka omuzira kisoboma omunayuganda champion nsaba onkwatira oddeeka emu awo oŋŋambe mangi kusizeemu mu krisimaasi eno deeka abaana bagisuleko emifaliso gino girebe kugenda ku ttaka deeka ezo siza bbeeyi nnyo wano e Kampala nsaba waabe wagiyimiriramu deeka eyo ngifune abaana bano bafune ebyo baka ebintu tambule nga biri kiriya si kyekyo bwekito bwe kiri waŋŋambyeko nti okuba matafaali sebo okuba matafaali kiganagazimba ennyumba z'okuzanyisa olwa nkuba matafaali gennyini sebo gagaddala iye sebo oyinza nga etafaali ng'okubaganagafa agazimba ennyumba z'okuzanyisa nedda sebo ntiwalayo ndabeko tugendewo sebo kale ŋŋambye akuba matafaali nize nga manyo gafaanana amatafaali amatuufu yakuba matafaali yangu namugero ndaga matafaali gantu labe bwe bitambula gaha sinaba nnyo nagakuba naye nali sibaze muwendo gwago nali nkubye bukubi lunaku lumu nali sibaze muwendo gwago yinza ovaamu amatafaali ng'enkumi bbiri osuubira okumalawo okugakubatika kweri anti kati era n'obuzibu neetagamuko ka kapito akagakuba akagula ng'enku eye kale ebyenku tujja bbiraba mu maaso naye kati ngamba okugakuba wano etusi kuba gategana baana kkala yesebo sobola okugenda nga nkubako mpola mpola paka eno kalantiini weenaggwerako ogenda kuba mpola mpola paka kalantiini weenaggwerako okagubabeka
Waliwo n'omulenzi ono yasinga okunyamba. Ku matafaali okola ku ntera owereza olumu netukuba babiri. Ezaddaba oba singo? Singo. Tebunafuna amanyi ga ddaba temulinga nze? Yes. Muyinawo walabe mu kanawage muyinawo? Yes. Mukuba mpolampola nga mugenda mutabula? Yes. Ye kati lwaki okuba matafaali kye kisooka? Nkubeera kubeera nga tubeerawo mpolampola. Ogatunde mufune akeke munaalya gye kujjayo? Yes. Ya amatafaali omulenzi ono matafaali gano gazitowa nnyo okkuba. Nali nga kubyeko keddanze naye olwaganyuka bwe nti we nasesemera okumanya amazima okkuba okutabula gasala ebigere n'ebirala. Naye walaba omuvubuka omutongo ono ku myaka gino ng'akuba ettafaali kitegeeza embeera si nnungi, aba options ziba zimuweddeko, anoonye ekyokkola eky'okubeerawo. Gakuba abantu balinamu ku maanyi naye sayizi gakuba ndoza mugirawa bulungi nnyo, agakuba ku lwa banne ne ku lw'abasigadde basooka kubanga bali kati. So abantu oyinza basaba kije bujjawo ku matafaali gano okusooka maddizi nansabayo agaweerako kakapito akagakuba nga akagula enku n'okuteekamu amazzi. Amazzi kuba gatusumbuwa nnyo. Amazzi gasobola okusumbuwa? Yes. Endomola ya mmeka? Ekidomola kya bitaano ow'eggaali. Ow'eggaali? Kitegeeza obaza nkuba nkuba ng'etonnye. Kale ekitaba kyogase namu kye kiriwa? Ekitaba kiri wali eri mmanga. Waliwo wasimawo ekinya we gakuŋŋaanira? Waliwo ekinya we gakuŋŋaanira. W'osinga okusanga ng'ogakuba? Nkuba kati nga weri sizoni y'enkuba. Nkuba egonoona. Tega kusala ebigere? Gasalaasala ebigere. Galeeta n'ekyakya ku bigere. Eno si entiba? Entiba. Lwaki ozirekebwemu? Tezisobola funa buzibu. Ndaba nkadde kadde. Zisobola zivaamu bulungi ettafaali. Kano ndaba nga akameeza. Yes, soko sembere muzanyo musajja sa meeza gye batuulako eno meeza ekuba matafaali soko kayete kale akantu katononye gakwata n'osuuza kuno n'oteekamu ettaka sibwe kiri? Yes. N'oseesa? Yes. Kuno kwagakubira n'asobola okubanga yabeera amakameeza akabajjisa miti obadde ontwala kugundi ku kitaba kyekyamazzi wojja amazzi. Yes. Okay. Ayaya we batyo kibamu amazzi yegege amazzi gegege getutabulamu amatafaali bwe mmala nga muzanyiramu tetugazanyiramu sebe. Okay, kati gado wetusitwendi wano ng'emazzi gasi ge yasima galiranye wano olujja gava ku bbaati. Yes. Kati temugwa sikiwanvu nnyo si kye kiwanvu ennyo se okola otya okukuuma pressure so otagali nnyama? Tumugaana era tumugirayo omuggo ne tumukuba waabanga agezezaako okuzanyira wekiri. So bwe gutyo bwe guli kati problemu yagambye kawagana amazzi gajja mu biseera bya nkuba bwe gunaayakaayakamu ogwa December nga be mugumanyi ajja kuba akivuddeko awo wekito wekiri. Bwe batyo y'embeera abaana bange gye babeeramu okusobola okusurviving obulamu busobola okuba nga butambula. Mumuyambeko yitawo ugende maaso. Abalinamu ku kasente mbasaba tuyambeko ku mwana ono projekiti ya matafaali egende maaso zonna zoba omufuniddeyo asobola okubaako kyagatamu mpolampola n'abeezawo famire ne banne bwe babeera ya Maria Nabule. Kakati katugendeko munda ndaba tembeera kyeri munda sofa n'ebiriyo mu mpolampola nga mubimanyi. Mwe bali nnyo okubanga mutugoberera. Eno gye tuli mu kisenge abaana bano gye basula gyagino enjimu ku mifaliso gye badde basulako egiti embeera mwe gibadde. Nabuli pozi waŋŋambe ne banne basulayo? Bano abataba abalenzi. Abalenzi? Yes sir. Ne basula ku gino mifaliso? Yes sir. Okay, bano abalala balina gye basula sanizeeri? Yes sir. Kati mifaliso gena giwa baani? Ngenda giwa baani eno abasula. Abonzi? Yes sir. Kwa wamu abonzi genda ba waliwo asula badde asulawo? Yes sir. Waliwo nnyengera? Yes sir. Waliwo boyi omu abadde asula eno wansi? Anyway, emyezi wetu webiba. Kale, enkyukakyuka eyo gye mulese, mubadde ku mutendera gw'okusula we bati, ate ne mbaza ku mutendera ogusingako. Okay, Maria, webale kulabira bano. Siibula, siibula. Kale ssebo, naffe tweyanziza nnyo tweyanzeege. Omukama abaddizeewo wonna we mujje. Era nsaba Omukama abongere omutima ogw'ekisa.
okuba omutima gwe mulaze gwa buzadde. Engeri gye kiri nti bazadde baffe baatulekawo, mutuyambe okubeerawo nga tumanyi nti abazadde baffe bakyaliyo. Era tubeebaza tufuukira abazadde baffe. Kale tuyanza nnyo omukyala mukwano gwaffe oyo okuva US. Thank you so much. Weebale okuteeka smile ku feesi y'abaana. Mwebale nnyo mwenna abatuwagidde. Struggle ebyabiti bingi, struggle mugikozi, mwebalire ddala.